Okay, baniriza nnyo wano ku Kasuku Live Facebook page tumerobaga nti soka o subscribing hit the bell then tutandike. Manyanze Kasuku kukuwaza banga sema nengene era nonako olwaleero negatiddwako Kojja Ssematimba. Kojja Ssematimba no tukola naye gye tukolera eyo fenna musajja abeera nnyo mu bintu by'okubuulirira abakyala simanyi baba byabuulirira naye nga mpozi omuntu omutegeezaako kyalo yaffe eno ffe byaffe tukola bitunyumirwa ebitusanyusa ebitunyumira ebinanyo tulowooza nti binanyumira abantu tebagala kubeera nnyo serious abantu tebakyagala nnyo bintu byakubeera serious so obuuze ku bantu abatulaba abalungi abatulaba mwebale kuba nti musubscribinga Kasuku Live era mujja kubanga mufunamu nnyo kuba Kasuku anoonyereza nemufunira ekituufu kyennyini ate takola hearsay wabula afuna omuntu yennyini n'amubaleetera nga yeeyogerera manya gange nze Ssematimba Ibrahim Kagatto abasinga obungi bampita Kojja Ssematimba abalala bampita Kojja Mubiru abalala bampita Kojja Kagatto Kagatto kitegeeza ki? Kagatto erinnya lyava wala nnyo manyi nali nkyali mabega eyo wenabeerera obuvubuka nga sizinamana nina kyennoonya kitegedde naye ekigambo nga kibadde kinene nnyo ekyo wabadde nga ndekukoma ku saizi sooka bigigambe kolaye maama nze tewambuulidde ojja suulawo naye si nnyo osabikasabika mula kuba nti nze nakwa nti fwe tumanye nti ebigambo byonna bw'oba oŋŋambye kati tumanye nti tuli ku YouTube sirina bwe nakyogera nti ate kayite kasaanikira oba era mba nkugamba ndi ku iki eri yennyini naye ogiramuko kati oba otegeeza ki kakati singa mbadde nsaba nsabe nandigambye ntyo osobola kale osobola gati baku animal nedda ssebo gwakutwala mu animal farm okutwala mu animal farm kakati gamba nga nze wabula nga ngisabula omanyi nze nkomerwa akantu ako okusinga ekirala kyonna nga sabula gamba oli yagenda okulaba nga obugatto bwe yalese ku mulyango bugenda era n'abagamba yanzinye n'akagatto n'amazzi gakatwala kati lwava okuyita olunaku lwaleero tugenda kunyumirwa okufa obufi bino tunyumyanywamu bulijjo wali watugambako wali mumagye n'ebisigadde musajja we yafudde Kasirye eggwanga tusookereyo teyadde musajjawo yabadde musajja wa Mubende kuba talina yabadde akola kiyamba wantu walala okujja kuwa Mubende ate nabo abamu babadde bamukaaba nze Kasirye twalabagana mu 1972 Amini ng'ajja Amini yaliko Kasirye baali bavubuka Kasirye yajja eka batubeera kawempe ng'ayagala basisinkanye ne taata wange omuto bamuyitanga Hajja Abubuye gwe bayingira naye mumagye n'omulenzi omulala bamuyitanga Eri Mwanje n'omulenzi omulala bamuyitanga Kizito n'omulenzi omulala bamuyitanga mutabani wa Muteesa yali Simbwa ono Suuna mutabani wa Muteesa aida Suno naye nga yafiirayo gye mumagye yafiirayo Ebbondo kuba bagenda omumanyi baali babiri n'oyo mufu yabadde mutamiivuzi bagenda okunywa n'atamiira n'agwa mu furejje kuba netonyanga enfa ya Kifulugunyu yenfa ya mutabani wa Kifulugunyu naye yafiira mwala oyo mwala naye yagwa mu furejje n'asuffocating kakati ne Kizito ne Eri Mwanje n'omulala bamuyitanga Twahandiki bwe bayingira amagye bagenda Ebbondo gyebava nebadda ne bayingira amagye ne babeerayo kubanga gundi oyo alimu atirale Kasirye era baalimu atirale abo kati tata ye ne bamugjayo Mustafa Adris n'amugjayo n'abeera gundi we kuba yali ayinze yali kola nnyo photography biwa bifaananyi bulungi nnyo ndowooza ng'alingako
Mustafa Adesi yali vice president naye yakafa juzi yali abeera wali naalya wansi bawo wali omutabani we yali mukwano gwaffe nga tubeera ffenna awo ebukoto kati awo gundi n'asigala mu magye kubakwata kubeera nawulidde nga bamuziika singa nabadde nawonyeza okuwakanyiza nandiwakanyize naye nga bamanyi banadini tebabawakanya waliwo munadini yali gambye nti yalaba Kasirye Gwanga mu 1978 ng'ali mu magye ng'aze ne badduka bwe badduka n'abagamba nti ate mutya omu ku banunuzi tekyaliyo kubanga Kasirye Gwanga mu 78 olutalo lwali luyingitidde era zaagenda okuyingira 79 mu March nga bibafunzeeko mu April ne babakwata ne bamusiba ne babatwala mu Nduli Tanzania ne babasibira eyo babasiba emyaka 2 in fact babasiba ennaku 218 si 218 ennaku nga 318 babasiba emyaka gyalinga 2 almost emyaka 2 ne babazza wano ne babata oluvannyuma nyabo kutata bwire naye tata bagamba ne bali bamusibe nani babata ne bagabagala okuyindamu okuyingira mu maje bayingira batagala ne batayingira n'atayingira nadda mu birala oluvannyuma ennyuka Kasirye twasisinkana mu Uganda Freedom Movement wali naawe ewakayira naye mwe yali n'omwami bamuyitanga Ben Kasuku n'omwami omulala bamuyitanga Bwenje n'omulala bamuyitanga Mukalazi nekosa n'omwami ono nanyini nankani omufu mugenzi in fact akoleka emmere y'enkoko Kagodo bona twalina oluvannyuma ennyo gundi n'apaapaala n'agenda mu kibiina bakiyitanga Fedem Kasirye kati embeera bwe yakyankalana n'apaala n'avaayo n'agenda n'adduka n'abeerako saidi z'omukalajaawo bayitawo Kasaayi ekibira ky'e Kasaayi oluvannyuma gye yava ng'ebula omwezi gumu emyezi ng'ebiri kale katukitwale nga Museveni amaze okusalako Katonga n'alyoka yegatta ku Fedem ku NRA najja nayo era okugendayo nze n'olunaku ndujjukira yajja mu Kiyembe we twali tubeera ne taata Bbuye ne taata n'amuwa beero ya Bulangiti beero gimanyi ye ndibotere ya Bulangiti n'alimu nti gitwalira abaana abo abali eyo bakole ki beeyambise naye ate ebyembi nga gundi yali amaze okuwandiika ekiwandiiko munjukira bulungi nnyo nti yali amaze okufulumya mu mawulire bagayitanga Munno ne mu Taifa ne mu Ngabo mu mawulire ga Ngabo byayita lwakuba nti kati simanyi wenyeza mu kugira nandibadde nsobola mu okufunira ng'agamba Kasinga agamba nti Museveni ajje amagye ge ku ttaka lyaki lya Buganda kuba yali ng'asibidde ku Katonga bayitawo Buganda Buganda nga wagundi wakutuliddeko Museveni gundi n'agenda ku lusozi Empigi nga wafunganya ng'oyingira Empigi n'agamba nti ayagala tajja kukkiriza gundi kuzanira awo naye ate kyanewunyisa oluvannyuma we yagira nga bigaanyi awo n'amwegattako ng'ebola omwezi gumu n'ekitundu kuwamba Kampala kubeerewo naye nze omanyi ate byenyumiza omanyi lwakuba omutadde ku ntebe saagala nnyo byogera anti mbadde nzijukira kukubuuza obajjukira obatunyumyanyumya ebitunyumya so alize bali bayita Kasirye Gwanga yali kyaliwo naye ate teyali kyali wange natwali twamanyagana dda ababadde bakyaliire olinako mu kibuga gwomanyi nti ono agamba nti abadde kyali wange nze nalabi gundi yekka nge nalabye ono chairman wa gundi wannakawo yekka gwe nalabye yabadde kyaliiwe naye ffe ffenna baali babaddeko naye nga teyemanyi abadde musajja nga teyemanyi okay kati bakojja tubeera tulowooza nti oba tusuubira nti bakojja balina kubanga badiiringa nnyo ku balenzi ennaku zino tulina obuzibu twajjirwa omwenkanonkano gw'abakyala abakyala balabikanga abatadde akazita akangi ku basajja batya ennaku zino abakyala be balina ssente nnyingi
kati beba kwa Ssaabasajja nosanga omukyala nga yasasula buli kimu ewaka yagaba amateeka buli kimu tulabe n'abavubuka abavayo ku TV ogamba nti nze njagala omukazi alina kasente mwe kati gwe nga kkojja mwe nga bakkojja foundation omulimu gwammwe tusinga kuwulira nnyo basenga senga babuuliridde abakazi naye abasajja ani ababuulirira ani abateereddeyo omugongo mwe bakkojja mukola ki anti ekikulu byonna olina okumanya ekintu kimu ku byakojja ne basenga nti buli kimu gavumenti bwekiyingiramu erina kyenafuya nekyesitula kati bwe yali eyingira mu byabakazi olwokuba gavumenti yali emanyi nti mu nsi abakazi bangi nga bo bagenderera kusembeza bakazi babafune babajje kumu kyebeetaaga mandate gye babanoonyaamu era kyobalaba nti waliwo disitulikiti buli disitulikiti ebeera n'omubaka w'abakyala lwaki teba nomubaka w'abasajja gavumenti yakiseetinga ngeyeyagaliza yokka kuba abakazi bangi bw'osanga omusajja omwe alina abakazi bana akati gwe oba towagira kibiina kiri mu buyinza ng'olina abakazi bana ng'ate gavumenti yeyagala abakazi ekitegeeza gwe era ebeekusinga kuba bonna ero ebakugyeko ng'ebataddebwa osigadde bw'omu nga ne bwekubakubaako kye bakugamba olinagamba nti lwaki tewafumbye nti munaye pulezidenti yabadde antumye wano kati pulezidenti abanga yakufugira amakaago ate naawe notakitwala nga kikulu mukangavu omugambe nti oba kubibiri erondako kimu oba ogenda bwoli oba osigala wano naye kakati waliwo abatakyasobola nakugamba mukazi we nti waayi wabadde olazeewa ati munaye pulezidenti yatuyise ate yatusisinkanye mwenda kitegeera kakati abasajja ne baba nga tebaliiko muntu aboogerera ate abasajja balina olugezigezi tovalaba nti emirundi egisinga obungi ebintu bye bakola tebinyuma era nze nsaasira abakazi abebaka n'abasajja abo mbasaasira temulina kye mumanyi mwefula mulowooza oza ng'ojja kunjigiriza ki bye wayiga wabiyigirawa ani yakuyigiriza ndi who was guiding you tewali avuka ne benyumiza kino ne benyumiza kino banyumiza n'agenda n'akigezaako najalaga nti wali ate bwe nagezezzaaka ne namasemamba nze newunya n'abakazi abeeyambulira abasajja nina ekibuuzo kinyagala okubuuza abantu bangi abatula bino ebintu babibuuza kuba abantu abasinga tebafunye kojja ayogera naye oba ki kati gwe kundeesi bajja kukontakitinga kati gwe ojja kuba manager oba bagenda kuwasa oba kinga gwe manager bwolaba nze nzino ntwala gye baba beetaaga kojja omutuufu ekisooka ideally kino ekibuuzo kitubagalinze nange nga mwendi nani n'abalala tubeereyo kati osobola osanga omuvubuka yena agamba nti nze nvuga essaawa ezi akulimba tetaliyo okitegere nti twezimba egenda otandikako 12 nga ntandika mugenda omumaliriza ku 3 nga mmaliriza ng'ali ku mukazi omu nga n'omukazi ali awo kati gwalodde mu bino ebintu tubulire ideally omuntu okugamba abakyala balina baga nti omusajja tamalaako maybe second zidakiika tamalaako balina ekizibu kyabwe emirundi egisinga obungi abamu abayingira bwati obulire bulumuli omumananaafu kati omusajja yenna ideally yandibadde amala bbanga ki akola ki ng'ali ku ekyo okwegatta n'omukyala like penetration bakubina ebyokusooka okweweta biki penetration ng'ayingidde omukazi ali nomo yandimaze eddakiika wakati wa 3 2 eddakiika 2 era oli omukazi abanyumiddwa nnyo aba akugambye buli kimu ayinza n'okubuulira omusajja yamuzinye mweyo time ate era otuuka ekiseera ate n'omugjawo waliwo omwongera waliwo kwomukoonako n'atandika okwogera amaloboozi ng'alinga sekkoko oba enkoko enywedde amazzi amanaabemu ng'olumanyi bw'aba agenda okufuka okuva nti obulwadde mumanyi wano nga munzina nomulowooza nti obwafuse kale okutuuka ku ntikko nze baali banzigyeko amatu oli yagakwata yali agakutudde yaganyiriza bwati era oyo nyiza obutamuddamu yagakwata nagagakwata yali agajja abanga vice bwekwata oba hydraulic ekyo omanyi ebyo byaveiko ebikwata
pressure bwekwata ekintu kya pressure bwekikwata naye alina kumalira kikanga 23 wakati wa 23 10 ziri zitya 10 nazo si nungi yennomo ekiri nnomo ekyabulijjo ate 5 omumanyi olina ekizibu era ojja eddagala eryo ndirina n'okuba nayo kantrolo n'omala eddakiika nga wakati wa 2 naye ennaku zino bagamba okulwawo okwo abantu avuka bagamba tulina ebizibu bingi oluusi abakyala nabo oli naye tategeera kigenda mu maaso anti kakati gwamanyi kyokola ekyoyagala okuŋŋamba nti bw'oba n'ebizibu ebingi oba oli emmere era olya capucapu n'oyambya kyokola kikole n'omutima gumu nga kyolowooza kuba kyendowooza nti ogenda okuzina omukazi oba wamulowoozezza ng'otuukira n'omusaba n'okweyambula buzine ekitegeeza oba wamulowoozezza kumutaddeko omutima ebirowoozo ndowooza oba wabitadde edda ebbali kati n'olwekyo kuddira bunafu bwo kukifuula kyekwaso abamu beekwasa nga ebizibu bingi mu nsi muno katikati kuwulira kimu abalina ebizibu ebingi bye basinga okuzina abakazi kuba naye essanyu lyabafunye essanyu lyabalayina ekitegeeza abantu balaba kuswamasaama buli wankumbe balina ebizibu nze nkugamba nti abantu abalina ebizibu basinga okufungana emmala ayinza n'okubizina nga ayagala gisengu era bw'otaba mwegendeza nyiniyo ayinza okukuuna naye gweraba mu biseera by'entalo abantu bazaala nnyo neweebuuza olutalo lwali lugenda mu maaso ate yajyazaala anti bwe beekukumye tebayogera kati ne bwamunyolanyola nti amweripako talina bwanaleka amira bumizi anonya kyali nno kinkwata anyumiza naye obuzibu buvuddewo okuddayo ku kiki tubaddeko abasajja kiki abasajja mwakojja temukoze mulimu gwaffe tugukoze era yensonga lwaki naawe osobola okumanya nti gendi nonnoonya looza lwakuba nti kyatukola tukikoze naye tebatuwadde mwagaanya bweba omwagaanya oguliwo bwonna baguwa bakazi naddala gavumenti bweteka minisita eteka ayamba ku kikula ky'abakazi waliwo nabyawulira ekyakukula ky'abasajja ne bwe bagenda bakola genda era esinga kuyamba bakazi bwe baba baagala okukola genda balancing era bakazi be baagala bakoleki naye genda balancing ku YWCA nga yo tebagiteekawo n'abasajja babeeremu abawere naye ate ku YMCA bagiteekayo era osangayo abawala bayitirivu obungi kati gavumenti nayo tecontributize ffe omulimu gwaffe tubadde tugukoze naye ate waliwo abeefuula abategeera ennyo manyi buli muntu lwaba teyakola kintu ate takyagala ate asamba mupiira tayagala kulaba basamba ki atadduka misinde ebyo tabyagala kyobala waliwo minisita yavaayo ndowooza bambi byamulemanga muto kati naawooza nti saagala muntu bawala kugenda kusika kukyalina nsiko saagala mubeere bakojja saagala mubeere basenga babantu ng'agamba nti senga abeera muganda wa musajja nakozeseza ddala ekintu yandagira ddala nti n'ekifo mwali takisaana singa nesi kyekyo senga tabeera muganda wamusajja akati abaana betutwala mu nasale naye alina abaana batwala mu nasale ne mugende gaten bali babayita ba anti baana banyera bamukazi kati ayogeraki tugenda mu makyaki oliwa ddiini ki omukatuliki abakazi ababeera mu bigo by'abakatuliki babayita bate baana banyoko nedda ate bali abasajja ababeeramu bakitaawo kati ategeera yayogera ekyo abantu abamu omanyi kibi nnyo manyi ebifo bye babataddemu bibogezesa ebigambo ebitajja mu magezi ge balina manyi waliwo amagezi g'olina okuba nago okusobola okunyonyola ebintu bifu kati nze byenjogera zaabisoma naye amagezi gange gabinkola ki era nsobola okusomesa n'abali ku univesity naki nga mbasomesa kuba ekintu kyenjogera amagezi gange gakisobozesa okinyonyola can analyze ekintu kyonna kyonna naye yayogera nga tamanyi kyayogera bw'obanga ekintu kyakulema nga gwe wakikola leave it out Matende yomu yali omu ku bakazi abakambwe ennyo nga teyakibuukira anti ayinza okuba yakitegeera ye yali akitegeera ng'akimanyi omugaso gwakyo kakati ye abantu b'ogaana abaana ogenda ku nsiko babeere miwulukwa naye nina ekintu kyenjagala obuuza omuntu atagenze ku nsiko kiki ekimwawukanako n'agenze mu nsiko ebbanga lyomaze wali ofunye bwagenze ku nsiko n'atagenzeeyo mbadde nsaba ebibuuzo ebimu bisigazi obiddemu tobizanye nina enkola eya gwe nyinyonnyola enjawulo kuba kati nze nyinza okuba ngimanyi naye waliwo atulaba takola ki kakati mu byonna
omuntu atagenze ku nsiko aba n'enjawulo nnene nnyo n'akoze eki n'agenzeeyo agenzeeyo tuyinza muvuganya gwe ate agendayo one gwe obeera oli omu ku bantu abawadde emikisa egisinga obungi abakwasi b'abakazi okukukwata nga togenzeeyo ate batya anti gwe akuyingira mangu wakutuukako basanga oli weeyasamira ng'ekinankani obanga nkiyite kyoba ng'olikyagirayina ekyangaala ate kyekimuziiza naye ate yagendayo tosobola mwemoolerako okujjamu nga yakukkiriza nawenjula n'akabalongo n'abazza ebbali n'okolaki simanyi oba nammwe abatera okubeera nabo mukolaki waliwo n'abayinza oli kati waliwo antunuulira n'agamba omusajja oyo nantunuulira agamba ndi omusajja bannanga ayogera yenjogera kuba kyenjogera nkimanyi era gwe bwoba tewagenda ku nsiko beera n'ogwangaalaagwo abakulaba be banaatenda nga nimamu oli mugazi muzi atuuka nokugamba yingira nga tamanyi ndi waggwereddeyo ate oba mugazi muzi mbamanyi obamanyi kati kyonagwe gwali ogizeeko eno n'eno nze bonna mbamanyi ate nga n'abagenda ku nsiko nabo mbaawula nabo baawukana ekifaanana nga gwe bona omuntu bwanaakula amaaso kakati gwe oyagala kuŋŋamba nti amaaso oli pakaani wali omumanyi yali golokipa amaaso ge genkana n'agabeesige nedda naye bonna tebalina amaaso kakati n'abakazi bwe bali ali bagenda ku nsiko ate n'abeera nga alengeza nga bijjanjalo ebirengejja oli n'abanga olunyira lwa ssekkoko ng'ate bwekana bati amawanga nago gye gali nga bulinga ebinyira bya ssekkoko nga kiyitirira ebiwotonono nga kifaanana ng'ekiwotonono waliwo abantu abamu batugamba nti kati singa ye agenda n'akyayira ensiko ate gwe n'omukyawa gayiwajjo addako nga tabyagala ngaalwakola atya kati olina kakati singa olifuna bw'oba omukazi manyi kyetagamu amagezi amazaala waliwo ekintu nga kiba kyakula omuntu okula kati watya singa obeera muyonjo n'ofuna omukazi sajja ng'ayagala mukazi mukyafu ng'okyafuwala baba omusajja kyayagala nga kyayagala gwolowooza nti omusajja bwe mwawukana naye ate ng'oddayo ng'ofuuka muyonjo kitwale ng'eyafumbibwa omusajja n'akugamba nti mala kusiramuka kuwasa n'asiramuka ne bamutayirira ng'ate kati bwe mwawukana ng'omukolo temwabuzayo ndi wayo nomuzeeko akantu ke mubuzeeko ekiriba kye ekikofiira kye tekisoboka omukazi akabyagala kati naawe omukyala eyeesikire nankanizo abalongo bo nga obalina bw'ofuna ng'omusajja n'agamba nti tabaagala oyo mwawukane muba temujja kukwatagana its like ogamba nti nze saagala ng'oli muganda oli n'agamba nti nze saagala baganda ate oba okyayagala wooki ng'omuviiri kati nga tuwunzika kojja ojja kutuwa ennamba yo nga tuwunzika naye saawa eno mpozi angazi please subscribe Kasuku Live you subscribe tugende mu maaso ekibuzo kyange ekisembayo omuntu atulaba ayagala omutegekeremuko omusajja kuba abasajja bo bakola obusiki abakyala nga bakola gundi bridal shower kati bridal shower omukyala asangibwa nga ye kyakola bakimutegeezezza naye ate nga omusajja nojja wano nga tokoze groom shower kuba kati abasajja basanze bagenze banyumiza ebyabwe biki ayiridde ku banne sooka omututeekereteekeremu afune ensonga lwaki alina okusooka najjako ewuwe wakojja tuweemu example yaka kyewandigambye omusajja agenda mu bufumbo omusajja yenna ng'ogenda mu bufumbo olina okusooka okumanya nti ogenda kubeera n'omukazi nga walubeerera awaka olina okumanya nti manyi nze nina ekyenteeka mu bantu nti olina okumanya nti omukazi y'omu ku bantu abatava mu bintu by'amagezi ekyo kyolina okimanyi omukazi ojja kunyigira olwokuba omusajja oyo yes naye bw'oli kimanya nti tava mu byamagezi kigenda kutegeeza nti ogenda kusobola okubeera naye ng'omanyi nti ne bw'ayogera ki tekikukola ki tekikugjaako tekikutabula bagamba obeera olaba ayogera bya kisiru nogana namumanyiira ayogera ebyekisiru yes naye bw'oligamba nti alina kwogera kyamagezi bw'alyogera ekyobusibu ogenda kuvaako okube olwana okoleki kati nze ekyokola bw'ayogera ntunula butunuzi ng'omanya mujja kubeera naye kyebagamba nti ezenkanankana n'ebisiki tezaaka kati olina okumanya nti oba olibadde mu mbeera kyoba ki omukazi buli lunaku olina omuzimu olina okufa okulaba nti omuzimu
buli lunaku ekitaliwo ekyo agenda kulema buli lunaku anti kati kugenda kulemererwa okumuzina buli lunaku ng'ate omulekawo okuva ku makya waliwamaga yo amanyamanya nti waddira ajja kuba ajagala bino byemugenda muzungazunga ndi omuzinazina olwozina ebyo mugenda wali muddawa olina okuleka mwaka eka nti eka nina okuddayo okukolaki ojja kutuuka nga omukazi yayagadde dde omuzina okuva ku makya ogenda mukoleraki ate wagamalidde eri amaanyi go gonna ekyo tebakikola ate omukazi ng'onabeera naye tolyanga kukkuta gy'ogenze anti kyakola abantu babaga nti mukyala wewaka eka yafuna rawundi ezi oba ezi gyoba olaze rawundi emu tonnalabuka tugiyita tonnalabuka ffe tukulidde nga tugiyita tonnalabuka abatanakwetegereza nga wamumaze dda bagenda omugamba nti yali bwati kasuku bwati nga wamumaliriza birala kati ati tolya n'okkuta gy'ogenze nibwe kuba kukufumbira mmere gyakusiikira biki tolya binakukkusa kutuukako ate n'otalya ekyo kyekimu okuyinza okulemesa okubeera n'omukazi omukazi gyebuvane gyebugenda we mubeera naye mukazi olina okulaba nti omulaga nti yasinga abakazi abalala mukyalawo gwolina buli kye baba boogera kyonna kyonna gwoba okulembeza ate omukazi ng'ogenda okuwasa olina okumanya nti mukyalawo buli we mubeera nga tonnabaako kyokola ne bwe bagamba jangu oyogereko gye tuli osooka okuwaana mukyalawo n'okumulaga abantu ye kimwongerako ki amayinja olina okutambula ng'omusuddiya otuuka mu bantu banaye mukyala wangeoza mumulabye mukyala wange mumulabye olabona olwaleero pulezidenti akyawaana mama Janet naye bamaze emyaka emeka naye gwe gwani ekibatta abalenzi abamu mulowooza nti emyaka gyo gikuyamba okubeera nti nze after all ndi young ndi rich ate ng'oli pretty oba handsome gwe nolowooza nti kijja kuyamba ekyo tekijja kukola nekyo they have nothing to do with marriage buli kyoba okola kyonna kyonna kiteeke mu kubeera nti bwetegeraganayo n'omukazi yebeezaawo obufumbo omukazi oba muli naye toyogera bimukwatako mu balala tonyumya kagenze nanfukira nempira otuzinga tugira nakola ati bajjamu kuzimira abaana babeerawo bubalirisa bulimisa ate okimanyi nti omwavu taba na mukazi awo kituufu bajjamu abaana tebamulabawo bajjamutwala tonyumyanga ebintu bikwatagana ku mukazi wo mukazi wo ne bwakolanga ekintu kyonna omusajja taba na mimwa gyaluwebere mimwa etoloba toyimala gwogerayogera omira buli kimu kyonna kyonna ekikutuuseeko sirika buli lwowulira ng'onyiiza ennyo gwe ng'omukazi omulinda oba wakagumusimbamu n'omubuuza kino omukazi ng'omusimbyemu nti tayinza kwogera birala buli kyomubulira ayogera kiva ku ntobo ya mutima gwe era n'abasajja abasinga bwe babbira abo bakazi mulaba bavuga amamotoka abo tolowooza nti omusajja aba yayagadde nnyo omugulira ebbato bamutegera bakulaba otandise okusomba oyagala okuleeta n'avaawo nakugamba nti nakugamba dda nti sibungulira emmotoka n'ogaana naye abamu bakozesa bikokooza kyovola babawoza emmanayansa genda maaso nolwekyo olina okumanya ddiri gosaba kyoyagala omukazi naawe tolowooza nti ate omusajja ekyokusudiyo ekyokulaga buli bwagira nga mumbeera kyasooka okulaga nti olwo oli waggulu nnyo ku ye abamu ebankola ye nga ye ayagala okulaga ensi nti muli bafumbo tayagala kuleka mabega ate n'abakazi mulekerawo okubanga omusajja agenda n'ayagala ako baguyise wano nti jangu tugende nze sijja gende nze sitamulaza awakuli gundi gwe tebakola nsobi yonna omusajja wakugambira nti tutambula naawe ku bakazi b'osuubira nti abalina ate n'alondamu gwe ate n'okola nsobi nti sijjadde kola tight marking abasajja olina kukola tight marking temwerimbanga nti abasajja nti nno abasajja bangi si bangi ate mugenda ne musiru bwala amanya abakazi kyenagamba ku busiru bwabwe abasajja batusobera abasajjakazi ffenna twakola kimu ani abagamba ne mwakola bumu singa mwakola bumu singa twawula eyasika n'ataasika singa twawula afuka n'atafuka singa twawula asikinaku atasikino oba anyenya ekiwato n'agwawo ng'omugogo singa tubaawula ye oba mumulowooza nti twakula kimu lwaki mwewuunya nnyo lumwalaba ebifaananyi by'ono omuwala gundi nga mwewuunya nnyo luzinda kubala byamuzinda byewuunya bwe balaba ebyono simanyi yani omuwala nakolako yali akola ku tv
aliwa Judith Hard ngana yeye yewunya oba mulowooza ni omwana yatukola ekintu oyo ate ne batunze ebyagala n'abalaba kugondi mwali kulowooza nti mumusudiyiza mumusudde katale bantu nga banoonya mwana aliwa mundu desire kintu kyeyina nakifunamu ali bweru yagenda bweru ate yagendera kiye bantu abategeera ebintu byalina bali wano yandisigadde wano abaana ne bamuwujja embo tetugenda kusukawo olunaku lwaleero ogambye yandisigadde abaana ne bamulagako abaana balina emiti ono ye Kojja Ssematimba Kagatto video gye yatandikidde yabanyonyodde waki bamuyita Kagatto tugenda kuba tumufuna nga wansi ne waero yeetaaga okwogerako gweomusajja bakuwadde ekifaananyi ekyandibadde nga groom shower kino tugenda kitandika nga ffe tukiyite nga ki njaba tuteekewo embeera nga tusobola okukiranga abakwetaaga bakunoonye oyogere nabo kabangu w'abasajja kabangu w'abasajja kabangu manyi ekitegeeza yabangula kabangu w'abasajja abasajja bagenda okuwasa abakazi tolina kyomanyi abasajja muli eyo gwokozeza abaana b'abalenzi ono tubeere nnyo ku balenzi okozeza abaana b'abalenzi abanyonyolemu kibayita sex education ndowooza bave mu hiyase kuba abalenzi bangi tewali bayingira ku nzizi nga bakwata bawala abamu bayingira ku bagenze mu nnyimbe ku mikolokolo gye babeereye nafumbikiriza gwafumbikiriza bagenze ku laale kyobola bajjungira nnyo laale zirigindi n'atandikira so enamba yeriki Kojja abagala enamba yange okunfuna okuba ku 0752 0752 0752 40 30 20 obeera ofunye Kojja Ibrahim Ssematimba Kagatto abantu abali wabweru wa Uganda ogattako those outside Uganda you add +256 olina abaana bo bangi bali wabweru wa Uganda naddala abakyala naddala ebintu bagamba tebitambula kumbe babulamu birungo anti ebirungo gye biba bitatambula abasajja abaliyo beefuula abestress mbonina ebizibu biki nze njagala nkubuulire omuntu ali mu bizibu yafumita mukazi era abasikazi gyolaba abaavu bazaala nnyo 0752 40 30 20 ng'owefunira kabangu w'abasajja twagala tukitandike abasajja ennaku zino babanyigiriza nnyo abakazi bali mu bufumbo abakazi babakuba empi anti ekireeta ebuzibu gavumenti bwebeegire ekulembeza nnyo abakazi ate buli baba bakola emisomo gy'okubuta violence ezibeera awaka biki abasajja batulugunya abakazi naki ate abasajja tebabayita bo kuwaayo ensonga zaabwe lwaki kwe bava okutandika okukola ki ekireeta ebizibu nti bateekawo ebibonereza omusajja nga bikakali whereby nti ebyo byebiditaminingako abasajja okutandika okubonyabonya ni anti bajja kunkola bati kale bankikole buli lwobaawo ekibonerezo nga kikakali nnyo abantu bakola ekintu ekyo